Mulangira twayogedde lunaku lw'eggulo ku nsonga y'abayizi n'engeri gye basinzaamu ddungu nga bagenda okuyigga ne batta ensolo zaabwe ne bagabana ey'ebikya ey'amayiŋŋanyi embwa ne zifuna nannyini lutuula n'afuna ne nannyini ttaka we batidde naye n'afuna kaakati ekyoto ekyasookera ddala okwokebwako ennyama ekyoto ekyo nga bassa emboga eno eyatta ddungu kyekyafuukira ddala embuga ya ddungu kati ekyoto ekyo kyekiri kyennaga nti buli wosanga awantu nga bayokerawe oba kyalinga kyoto oba bayokerawo biti oba kyokero enkofu zino ne zijja ne ziwugirawo efuukirawo embuga ya ddungu ojjasanga entajumba ne zino ze tuyite nabyerenga nga ziri muli zibuga anti entajumba enkofu ensajja nabyerenga yenkazi kati nga ziri muli zibuga eyo nefuukirawo embuga wonna woogisanga munanga okuva olwo lubaale ono yafuuka lubaale w'abayizi era n'atandika okusinzibwa yeeyolekera mu mbwa era yeeyolekera mu mbwa eyannamaaso eyannamaaso wali ogirabyeko embwa yannamaaso zino zembwa omukulu olize yayiggisanga dungu zembwa ze yakozesanga okuyiga nga za mutawana nnyo nga zikwata n'engo yiga n'ekiro nga twebase nga zisobola n'okukwata engo jukira embwa n'engo tebikwatagana kubanga engo nkambo singa ku mbwa naye zirizo nga zigikwata era waliwo kati ojja genda okwesanga nga mu layini ya ddungu mulimu ekidde kya ddungu bw'ova ku kidde ky'eddungu effumu lye tuyita akajongo akajongo kaba kafumu katonotono bwe kati naye nga kamutawaana nnyo nkisabizi yanyumizaako mwaliwo ku kyalo kyabwe ng'oli ayiga akozesa maziki nga gegayiga kabeera naye yali akulimbala kuba tewamanya ate amaziki nedda gyekiri waliyo ebigundi by'amazika abantu bibambala oli n'atambulira muli nga bwenebeera kanivo nga yabisolo nebala ekisolo kati bwekisemberera akagabi okaba kalowooza zike okaba kagamba zike era tekadduka okabaga nono munansiko munange ng'akwata kakati ekyo kyemutegeeza nti ojjasanga nga waliyo effumu lya ddungu lye tuyita akajongo eŋŋombe ya ddungu olutuula n'ebirala era embuga ye bw'oba ogenze mu mbuga nga mmandu agezaako okuyita jjajja ddungu ojja kulaba nga jjayo eŋŋombe ng'asooka agifuuwamu omukulu atera awulire nti nno waliwo abamwetaaga kakati nno kiwanoozibwa nti jjajja ddungu yava ku ky'okuyigga obuyizzi kuli okw'omu nsiko kati ayigira n'abazzukulu obuuma obuuma kokategedde ddungu ayigga obuuma n'akuyigira emikwano ebirungi abakyala ddungu asobola okuyigira abakyala era kiwanuzibwa nti lubaale ddungu asobola okulinnya n'ogenda mu kibira wekka nga bwe nakutegeeza n'oyiga ensolo era n'ogikwata nga ye ayagala kunywa ku musaayi abange tulukupyo ntuuse abataka ntuuse bannange tukuwa amaanyi nze nansonga emu ya bwakabaka bwa Bunyoba obwatandikawo mu 1800 ojja kulimbisa abantu bannange ekintu kino bino ebintu si yakuyiyiza wano abantu bajja kulowooza nti ebintu baddisi oyo Kim yaduze wali mu supermarket ya Best Buy nangamba kati wali abanyolyo Banioba si Banioba kachi mwaka 1800 nguddemu ebiri gyokka wamma saabafundodo saaba namya sigwomiziza ate ono yani sirina saabanya kale nno ntandikira wenako myonako lwajja ate malemba twale mu maaso yesebu munnange twagenza okufundikira olunaku lwajjo nga ensonga etabuse olwo Saabanyoba agambye embizigo momontayi nti ogambye ebintu bino biwedde ate bano abalabe bavuddewo abatulumbye nga balina n'ekiso omukuumi w'abali Dongolo Penekemo yajjayo ekiso ayagala kufumita mbizigo momontayi mu mbeera ey'okwerwanako wabula katikkiro we gwe yali azze naye okuva eri ewaabwe yebekeke Dimidiyu Kopoko w'omwenda n'agwa eri n'abwa
n'atuukayo n'amugwira amubake aleme kufumita oli ekiso ne kikwatamu ye bambi ekiso kyakwatamu dimidiyu era dimidiyu anogoka agweri otyo n'alyoka amugamba nti penekemu ali wali alaja n'omusaifu mu bulumi namuyita ndi penekemu bwo pini opepye njojolo omwoya igenjaja puto pipipi kwekweye otegedde ali wansi omusayi gukola ki omusayi gumugwamu bwalajana amugamba nti penekemu nkwegayiridde bw'oba osobodde okuva eno n'oddayo ewaffe abantu babuulira amazima nti gwe kennyini gwo nettidde otegedde ekyo kyeyasembyeyo musajja watu nassa omukka ogw'enkome n'akutuka neyegatta ku bajjajjabe n'anogoka awo okutya ne kusituka yagenda okutuka ng'akutte ku bigere bya Ssaabakwenkwe mboyijokayooyo puto omukulu w'obubika eno mbuniyo otyo agudde penekemu otyo omusajja Dongolo eyafumite oli ekiso Dongolo penekemu omukuumi n'afukamira wansi n'asaba ekisonyiwa eri banne nti myu coro pinipi ng'ategeeza ki kinsaba kisonyiwo naye mbadde nnwanirira mmwe ate bwenziseemu mmwe mbadde nnwanirira mmwe olwo mbiviga momontayi ng'omusawo w'Obunyoba abatunudde buli muntu bimusobedde ngo y'Obunyoba nenini nto teyabadde bavuddeko gye batamanyi gyeri ekomyewo naye eyimiridde amaaso egabeegese egamba kiki kino kati bano abatalabanga ku ngo mu mbeera eno batandikiddewo okukankana batigemedde bakankana mbiviga momontayi ng'omusawo w'Obunyoba kwe kubuuza nti jojo mege dutuli puki dutuli